ground naddala gwawulira ebiwulire naddala gwayeebuuza story kimwana kye kigenda maaso nze kuggula maaso nkubuulira ekigenda maaso on ground kaki ni mu hoteli ng'emulaba sinnavaawo mu hoteli ate storage naye nga sinnagenda maaso wamanyi oli political activist yenna ng'osinzidde mu Europe saawa eno mbadde nkusaba relocate saawa eno mbadde nkusaba relocate kati ndandise bwenti gwe muganda nga yebuza amagezi ekituufu era kyannaku kwagano ge mazima Lumbiye bamutadda kibi era kikwasa ennaku naye nga Lumbiye bamutadda mufu lwaki ngamba nti Lumbiye bamutadda video njala mugitekeko bw'alivaayo mugimulaga mugamba Penge ayogera bw'ati waki samale y'ebintu bino byonna nkugamba nti Lumbiye mufu Government of one ekola statement egamba nti Lumbiye bamukomyawo kituufu Lumbiye bali bamukomyawo era abagezigezi mukimanyi nti Lumbiye ebiseera ebyo yatuukirawo mu Uganda bwe bamanya nti nno walibeera akaseera ke mulituuka ne munoonya omusajja oyo balina okumakinga sure bamwegana nti tebamulina eno y'ensonga lwaki n'abagamba nti nno bamulina ba international lawyer tewali muntu alina kifaananyi na Lumbiye tiimu eri eno nziramu zaake nku nyingi teri alina kifaananyi kya Lumbiye neki mu Turkey waliyo kibayita amateeka ge gafuga ne mu Europe agasinga Turkey si Africa Turkey omuntu n'wabasse muntu akirizibwa okulaba lawyer era lawyer asobola okuba ekifaananyi basobola omwinterrogatinga nadda mu kasenge n'ayogera n'omuntu oyo oba n'ayogera ne lawyer we mu Turkey tetuli mu Africa kitegeeza ati international lawyer wa Lumbiye ng'ebagamba nti we bali mu kuteeseganya singa bafulumiza ekifaananyi ne Lumbiye already nga bamulina wano nete kinnalabika buli omu awuza twogerezeganya amazima gali nti Lumbiye bamuvuga ne bamutwala essite era Lumbiye alina okuba nga bamukolako ebikyamu Lumbiye tali Turkey nziramu Lumbiye tali Turkey mubeere bantu bankulu Lumbiye tali Turkey Turkey ale Turkey njagala onjulire n'oba obbikakoko n'oba okutte muntu n'oba orepinze muntu lawyer wasobola okuyana accessibility yo omukulu zaake n'enku nnyingi bye musooka okulabira ebintu bimu bye bazannya nti tuli mu kaweefube ne ba international lawyer tukola bikola ebikya lawyer asobola okulaba omuntu yenna mu Turkey muno mwe tuli South Africa oba mu Uganda osobola okulaba lawyer wo olaba zaake asobola okwekubisa ekifaananyi nga ali mu hotel lobby oba ewantu wonna singa afulumizadde ekifaananyi kya Lumbiye mwaditse bamusondera ssente Lumbiye tali mu Turkey musabira busabizi Lumbiye oyo balina okubanga bamutayisa nga ki gavumenti yabawo neemwegaanirawo ne tunnamufuna nga bajja kumanya nti mujja kumubanja kati yo gavumenti yakivuddemu negamba mutemulina awo yo mwagivuddeko mwemuseka mugamba munneemunoonya naye nga Lumbiye wamwe balina okubanga bamutta obanga bamukolako ebikolobero obanga Museveni amulina Lumbiye ali ku ground awo we muli Uganda oba mufu video mugiteeke yeeno ettaki wano taliwo singa ba international lawyer baabwe bamukubyedde ekifaananyi noyo zaake yennyini singa bamukubyedde ekifaananyi wano taliwo singa zaake yokubiza ekifaananyi ne Lumbiye wano Turkey taliwo wano Turkey taliwo nsibawo ssente Lumbiye tali mu Turkey taliwo musabe busabisaala Lumbiye baliko okubanga bamukoladde ekikyamu naye nga ali mu State House mu gate bamunyigamba ati bamukola ebintu bamuziyeko ebitafaali bamufobeka empiso bamutulugunya nkwagambe ekintu kimu kuba essimu mu embassy za Turkey zonna ombuulire ani gwe bayinza okugaana okwakisesinga lawyer we that is why temunaba kifaananyi naye kiva Turkey Lumbiye taliwo wano mbabuulira Lumbiye tali Turkey Lumbiye tali Turkey eno video mujiteke Lumbiye tali Turkey nawe benira bawuza international lawyers we are in touch with these international lawyers nabo tebamanyi oba mulamu bazunga buzunzi Lumbiye tali Turkey taliyo bazaake bafulumya ekifaananyi ne international bakwata international lawyer wa human rights agenda mukaguni ne Lumbiye kubya ekifaananyi eki nga balina Lumbiye mwe musondera ssente Lumbiye taliwo Turkey ate ne gavumenti netukola akakodo neemwegaana nti tunnamufuna ate nga bamuvuga kubenso ti gavumenti yasooka okukola yagamba nti nno tumuleka tumusuubira kati gavumenti nekubamu pulaani mujja kumunoonya daba ate bwejja enkeera n'ekyegaana
negamba tumulina mwene mukivaako katolete bana musango nabato obusiru bana bagamba bitanational lawyer tebasobola ku accessinga musajja Lumbuye bamuvuga Lumbuye musabire Lumbuye must be dead activist nango limiro relocate sile ndaduse yonda temujja kwagala kubiwulira bino ne mujja kwekanga nze mbabulira kati goli mugezi nkugambe zaaka asobola n'okwekubisa ekifaananyi ka sign post ko noli munamiti ya nawa amaalo zaake yasinga amaala asobola okwekubya ebifaananyi n'ekifaananyi sign post yonna eya Europe singa yeekubisize n'ekifaananyi ne Lumbuye dda n'abagamba ba international human rights lawyer kati kasoke mbakooti yemwe abali Uganda mwe bakadamba abasinga okubeera abayungwe Europe taki mwinzo okubatende kwakola teri mu Europe ne erira amateeko musiga mu nageside ne jaba likoze osobola ku accessing omuntu ne mudda wali nadanga police ekkiriza nti ye mulina ba international human rights nga bagenze na lebe kumefananye ne Lumbuye ne batula just wali ne bogira mukole ne bamugamba tugenda kubeerawo ofuna mu time no ne lawyer wo no yogera no muntu ne wabasse muntu Lumbuye tasse muntu ne babagenda ku report ne bogira taki obe wantu wonna mu Europe no basoba nga tosse muntu ngoli mikono ja police nga bazake bakkiriza ati no police ye mulina nga bazake bagamba mu police ya simanye Sweden yemanye taki ye mulina police ku accessibility okulaba omuntu na danga uliroya abo balina status za amanyi ba MP bas badebe kubisiza ddwa obufananyi ne Lumbuye nino bya bakalidde ku matama Lumbuye taliwo Lumbuye mulina musabira busabira balina okubanga bamuvuga the first time ne batutrigger ate bagye bagamba tumulina fule tusanyuka Lumbuye must have been driven the first day ngera bali basuubira ne government netula n'ekirowoozamu you demand for the young man nga atuse ku kisaawe laba ate bwe shatinga down yawo amawulire tannatuuka mwenyini netandikwa kusanyuka laba ate obusiru bwaba MP batugamba mbuno bamulina tebamulina Lumbuye balina okubanga bamutulugunya dda ettaki abantu bayaba na Uganda bonna bakimanyi nti n'obosse muntu loya wakulaba polisi y'ettaki bwekkiriza nti emulina kyekiganya abo abasajja okumexposinga nti wuno mumikono mituufu ate wali eribawooza muno banonya polisi ku polisi waliwo n'ebintu bonna Uganda bye mulina okulaba abasajja byabakalidde ku matama Lumbuye is dead ettaki ne watta omuntu loya wasobola okwakisesinga nakuba ekifaananyi nabo benyi balina senta zisobola okulaba Lumbuye tebaliwo zaake asobola okwekubya akafaananyi ku sign post oli munamiti ya nafara era singa nabye yakola statement bbiri manyi waki nazze wano yakola statement bbiri nze nasooka okutera ngamba ono waliwo ekikyamu Lumbuye ono alina okubanga bambi bamuvuga dda obanga waliwo ekikyamu ekimuliko yakola statement agamba bwe bamukubidde essimu ba international yabwe bagenda sobola okumulaba zaake singa yakuba Lumbuye ekifaananyi oba yamulina kati zaake bwe kiba nti international yawe yakugamba nti no Lumbuye wali awo ettaki njagala obulira Abannayuganda aliriddawa ate waki oli ku kampeni ya free simanyi tunoonya simanyi gwe kanyini bagambe international yawe yagamba nti ogenda kukubira zaake essimu agenda kukubira essimu omulabi wakola live kanyini n'obyogera kati Abannayuganda bakubuuza aliwa uli mutaka uli muvegesa Abannayuganda yogera amazima tobeka omusajja bamuvuga byawe bakkalira ku matama nkunyingi benabe mulaba just bufananyi kwesudia ne Lumbuye aliwa Lumbuye must have been sina even must have been Lumbuye muganda nginzo bagamba kino nga Lumbuye waika bamujja nawo mu bulamu bwensi tekisoboka nzawe wasulira mu international human rights lawyer bani bade bamu access zeda ngene mtima mujabo kakkanyedda lawyer wasobola okugamba nti noonya emitwalo 7 onoonya omuntu mumuwolereze lawyer alina okubasobola okufuna accessibility ku muntu oyo nena italiiwo mwagala kuzzaayo mulambo mwagala kukola ki byakiyaye Lumbuye bamutta mukkirize Lumbuye mufu asigena kuvuma nagambe vizindi sigena kuvuma silva nagambe video syangu Lumbuye mufu tali taliwo byakiyaye bino byakiyaye Lumbuye bamutta tali taki oyo zaake singa yetimbye dda Lumbuye bonna bali awo bya bufananyi nze kino nkibabuulira baganda ba
kino nkibabulira zaake nkunyingi waliwo ekigenda maaso kyabadagala kyemunatazibula maaso waliwo ekigenda maaso wakati wa zaake n'enkunyingi ekitali kituufu kyebasagala kwogera naye nga ate Fred Kairubi ali mubuzibu oba yafa njagala zaaka atugamba international lawyer wampa wabanga zaaka yamanyi zaaka oli munnamitiya na idea yu njagala oprovinga walondebwa abantu wabamitiya nakakasa ensiku kiwajja okukolako kwata international lawyer woyo ogende just asobola okuaccessinga lumbu yamukuba ekifaananyi ni custody idea yu zaake zenkakasa nti ndi fala kwata international lawyer wago ogwambye amukuba ekifaananyi mu custody yettaki abo bosonera bagambe betaga emitwalo 7 bakube ekifaananyi kimu kyokka ekyalumbiye nga ali mu komera ye lawyer asobola omu access nga lawyer olaba n'obottamuntu lawyer bakuwa time n'ogera mu kasenge n'afuna time yo lawyer ya ayita buli wamu n'oba watta muntu kobere terrorist bakuteeka ne lawyer wo osobola omu access nga teeka gettaki tugamanyi kifaananyi eki tulage tuli bafala something is wrong in this bullshit ale tujja kukiremerako mpaka tunakizuula tujja kukiremerako mpaka tunakizuula. There is something wrong today. There is something totally wrong with this fuckery going on. Tujja kuzimba bintu bya propaganda bya kisiru. Where is the man? Omusajja bamutta mu byekisiru mwe muli mu politics wa mu marketing. Aliwa. Otuka ku embassy attack ne wekubisa obufaananyi ng'oli akuliddewo obubendera. But where is the man? Ogambye abantu basonda emitwalo 7 eja euro osmanye eja dollar okusekiwalinga simanyi lumbi oyo akugambye mbuyeta kijja mala emitwalo 7 aliwa bw'aba lawyer we asobola agenda akwata abantu abagambe nti lumbi ewuuno ebintu mbiteke nga birambulukufu bibere byerufu aliwa naye aliwa gwe musondera sente aliwa zaake lumbu yaliwa international lawyer yakugambye eki bamuganya okunyira mu komera kwa polisi mwagambye yakkiriza emuline ya Taki zaako kakasa polisi ya Taki yeri nalumbuye mukulu zaaka n'enkunyingi mukikakasa polisi ya Taki yeri nalumbuye because this is the public information ku polisi ya Taki okuba okubija simu ne balocating erinnya ebagamba ndi mu komera eri but zaake nkubuuza are you sure polisi yakkiriza ati ina emikono gya lumbi ali mikono gyabwe ye Taki that means lawyer asobola okugendayo n'amu accessing but okikakasa ali mu polisi ze Taki ali mu polisi ze Taki okikakasangwe nkunyingi mubuzaabuza abantu wano ng'abatasoma wano tuli mu Europe sinna lufeenya tebakkirizayo balooya eno Europe ne terrorist kabeere binirage ne alamwa naye nze nkubuuza nga okkiriza gwe kendi wa gavumenti yakivuddemu yagambe temulina mune mukyongerezayo mwe mulina ali wano kale singa lumbu ye mufu mukimanyi muli akawunti embomwe ababuzaabuza eggwanga singa gavumenti yammwe muvuga lumbu yali ku ground yawo bamutochalinga badda bamutta mumanyi mwate mwe mweretedde obuzibu because you need to verify his whereabouts kwa mwe mwakiyimiriramu ate nga mwina kitandika kati ne mutakola nsobi nti lawyer mwe mulage nti lawyer wuno mukitandike kati nga temunnakola nsobi kwa muno bulamu bwa muntu mukitandika mutya mukitandika we muti nti lawyer mba mugambe wali international human rights lawyer naye kasinga mwatandise omubeera nga atandise okwogeza n'abana Uganda mujo video atandise okwogera baloya si mufaananyi byakwejibisa oyo alina right ni wabeera nga lumbi abadde terrorist okwaccessinga lumbi singa ebifaananyi byavuddeyo dda you understand people aze bamanya betaki abangamba akolo mini bamanya bamwebuusa zaake waliwo ekitali kituufu waliwo ekitali kituufu ezo diru muziveemu zaake mangu dduka politics akunamya zaake kwegayiridde dduka oyo lumbu yalina amaanyi alina support ojja kukola ensobi egi bagikufumbiremu egi oyinza otutomera look how the government plays its cards esuba yikati government yakivaamu dda mwe mwaseka nti abalemi government yakivaamu but on a scale of 100% ezo kwesanga nga 80% lumbu yali mu custody Uganda kisoboka but zakani nkunyigiri something which is wrong totally wrong something is wrong with this fuckery here the director nkugambye
nze zaate okuntulula mu maaso n'okola live ubwo n'ongamba nti okozesa live akalimu amagezi kakole ng'ogenze mu kkomera data omulina kola live ng'oli okutte ekkomera ogenze kuba poliisi emyetegereza tali mu buzibu bwonna statement gy'okola namu nnyo ne mu kkooti ekusibya zaate etya ogambye ali mu mikono gya poliisi kitegeeza our brother is safe make a live video I dare you ogende ku kkomera eryo olage Lumbuye nga muli international lawyer mufula fara that is impossible tosobola kikola ne mulia muzanya buzanyi where is the young man where is the man oli MP otwala abantu banyi but where is the man go international lawyer gwakubidde nakugamba nti amulina ye yakugambye ali mu kkomera ki yo watagenda nasooka akona just kale kalika fana nkatono nnyo nga munnafali emitima gibeka jikakane mukko waliwo ekidali kituufu nkunyingi mwada nezaake muganda waliwo kyali kituufu nembiterezeze mbabuulira tugenda kukikulemerako kino mpaka nja kukikuba paka tunabanyo bamuganda ffe bamutaba mulimu ebyekiya eze nja kukiremerako ate nga kimerako ntino ngenda kukiremerako nga nkugamba zaake kwata simu ogenda olaga abannayuganda ba international lawyer baabo balage mu Uganda bwabwe aliriddawa awo tugenda otandikira nja kukikuba mpaka kwata essimu osobola okwekubisa obufaananyi ng'otuse ku sayini posti z'ettaki ne bukebabu n'omulisa nti ndi ttaki n'obubisa obufaananyi ng'oboarding ebyo bintu just ebyo nze zaake nze seetaaga visa kujja wantu wonna mbulira omusajja mulamu kwata essimu olaga omusajja aliridda kwago wagambye oyogerezanya nabo aliwa where is the man gwe mugamba nti mwogerezanya ne mulage eggwanga aliwa omuntu abeera mikono gya poliisi akwenda ali safe togeza okubuzaabuza abantu wano olwedde kasita ogamba nti ali mu mikono gya poliisi ekitoka statement ebe esobola okubeera abantu bayinza okulimandinga omuntu waabwe kuba poliisi ebe mukuumi olwedde alina obuyambi olwedde looya wa asobola omuaccessinga ti abantu bakubuuza looya waaliwa abantu baliriddawo international kyoba kibe mwogezeganya nabo abaliwa muve mufokale be baliwa batubuulire batuuseewa bakole press conference ettaki nze nkugambe nze ngenda babwe okumanya bena abasajja balimu ebintu bitategeereka nze njagala zaaka akwate essimu agende ku kkomera bakole live ne international lawyer we abalage Lumbuye akole video abalage Lumbuye najja jikola teriyo this is something totally wrong yensonga kimbagamba nti Lumbuye is dead wachi this is the politics gotulina okuzanya kwa Lumbuye gwabadazanya abadde abika abantu government ne bakolola nzuka dikambika Lumbuye tunabo government ene mukolola eri oba mwe munamubanja politics wagundi bwati bwatambula wa Lumbuye akubika government ne kukolola nebe yabika badde government ne bawanda buli wadde basiba badde bika government nge bawanda ngashikolerwa gwe wasibye nawe kaza kankubikira Lumbuye tunabo government ene muwanda oba zaaka natulaga zaake manyi wachi mbisa Lumbuye tudde nkuteke kuninga nango ndage goyo bezanye ba international lawyer omulage ku bantu bakakkane ku mitima naye ffe tukubuuza Lumbuye aliwa nze kambike n'abantu bakyongereyo bwe gavumenti yamusejja kuleeta omulambo naye ate gwe twesibye ku gwe enku nnyingi mwe mwogezeganya n'omusajja oyo ne looya we katwagala tulaga sebo omusajja alidda mukomera ki temutandikamu ebyekiyaye wuuno azuuse wuuno bikoze bitya mukube ebifaananyi ng'ali mu nnyumba mukwate essimu mutambuze eggwanga mulikakasa ekkomera lirino international lawyer ng'ali mu kaduukulu bamugjeyo ng'ali ku police cell to video tojja jikula ochenga mufu nange kankole kyakola omusajja Lumbuye abadde abika abantu government ne bakolola kati nange kanjandika ekyo ngenda kubabanja kino ngenda kukikuba nze mmanyi ba politician abamuze si kyesiga politician n'omu when natuuka I had to leave my family and relocate si kyasobola kwesiga family ya politician yenna politics date naye mu date omwo mulimu obulamu bw'abantu obugenda mu byekiyaye oyo Lumbuye yakuziza kuze party nyingi nnyo mu struggle naye ate sebo basobola mutunda cheaply fulina bitukola tulina mu price tag bayinza okumutunda price eri cheap nga te musajja w'amaanyi kuyita ne gyabadde ayo asomesa abantu abali ow'emyoyo bamulinda nga keeki oli okumutunda he can be sold cheaply politics w'ebityo sovala bambagambye abasajja abo
bo batugambye omusajja bamulina nze kati mubisi kati kikkakatako gwezaake olaga abantu musajja byali emitima gibakakkane totaka ku polisi wakubeera pemabade o polisi wa mo wabankubi eriiso banzange obwe Uganda to muleke oyo ono wa bulabo bwa muntu ali wano abadde akolokota government ngesana bayinza kuba bamutadda nemwe mukiremedde mukimiridde mukisabiremu ne sente which is okay kino sija sente twagala kumanya bya sente tubivudde twagala but where is the man simple international lawyer was same talina access ku muntu oyo simple tutandika butazi muleke kuteeka abantu ku mitima kujewa nisanga muzanja police wekiyaye abantu bamenye kye kigenda mu maso mugwa kwanze politics mumanyi wabya kiyaye politics mulimu abazimba politics ne violence no kutemulayo NRM naye the opposition ezimbira ku sentiments sympathy ebintu ngebyo blackmail opposition ebizimbira ko nnyo mu ggwanga lyonna si Uganda opposition webato omuntu George Floyd bamulinyeka egundi abawo atagala Trump ngagamba mulaba politics bwati walina okubeerawo embeera wakanya kwazimbira ekiche kati nze mbabuuza mubere bantu bagezi abana Uganda mubere bantu bagezi nnyo mubere bantu basajja mufumitirize neze mponinga zake n'enku nnyingi sibalinaako obuzibu nekye mwingidde mu kimanyi you cannot manipulate this internet we are here we are watching you netubagamba ekifo kye mwetadde mu kizibu era kigenda kubazaalira ebibuuzo bingi nnyo naye katikeka n'akaseera mutandika okugatta gwe muyinza okuba muzanya kigula mutemu kimanyi nga babateeza akakodyo naye ne mwesanga nga muli mu buzibu obw'ekitalo nnyo kuba nze Lumbuye nja mubanja mpaka naye nze mbabuulira Lumbuye tali wano n'ebyo sente gye byagiddemu simanyi naye oyo asaba sente alina obuvunaanyizibwa okukwata akatambi n'alaga abantu Lumbuye gyali period ebyo sente bijja ne bigenda ebyo sente si bye tulimu naye akibanja oba ekibanyi oba faamu oba kampani yonna esaba sente ezo erina obuvunaanyizibwa bungi nnyo okulaga abantu bano omusajja abadde asanyusa ne bwabadde aweereza omuntu waabwe zaake kubuulira ekitongole ekisaba sente ezo kirina obuvunaanyizibwa bw'amaanyi nnyo eri omunnayuganda abadde anyumirwa omusajja oyo abadde asomesa nga kirina alternative age kulaga bannayuganda oyo omuntu waabwe aliwa ate tekirina kulaga munnayuganda nga sente ziweddeyo nedda kyalibadde kyatandika dda kuba mwe mwatugamba musajja ali mu mikono gya poliisi naate Uganda poliisi laba bwekivaamu naye beera ng'esobola okukapitalizinga ku busiru bwammwe yali agamba tetumulina but you know the government eno nzibu nnyo nti olaba government etta buli olaba Museveni yattabya sibano balina simanyi VCR forms simanyi CM simanyi SR forms ololumbi bali balina justice form bwe babasa olabaddako ku government baba mwagala mufu kati gwe totegeera waki government eringa ekidduka mwegamba tetumulina naye watya zaake ng'omusajja oyo taliiwo nga government yamutta. The question shouldn't be Lumbuye. The question should be Lumbuye aliwa. Kuba government ya Uganda ebagambe temulina. Wate mugamba kimugamba mutati no Lumbuye. Ngate Lumbuye ali mikono gya police. Katuka tubuuza Lumbuye aliwa. Wetumanya omuntu wade ntuba. Kino so kumanya omuntu wade no dimani ya freedom ye. Esawa zino Lumbuye aliwa. Omuna Uganda omugeze kyali bade kimuli ku bongo. Si free. Ne anyanyi no mutu mulula. Bogamba free Fred Lumbuye anyamu kutoyo bogamba musimule police yetaki nti alright na yeye yeri omuntu ena solo gya accessinga bwe kimenya tino mugamba free Lumbuye mugamba free waliwo alina okubeera wa musiri kati yaliwo wa police we Uganda akivuddemu kitegeeza kyali mikono gya police we Uganda tuli okay aye katambulye ku ekyo kyali mu yettaki naye awo asobola okulabwa kati zaake gwakiyimiridde mutukubuuza omusajja aliwa. Where is Lumbuye? Should be not even where is Free Lumbuye? Free Lumbuye doesn't make sense to me. The answer should where is Free Lumbuye? Awo amaso genda tuliya basajja bana batugamba nti boba mulina bino ati nkunyingi nezaake gwe tulina okubuuza gwe mulina ko pressure kuba yayogezeganya nabo. Ugandans wake up man. Amaso mugateka politics mubere magezi bannaye muva ku bintu bya positive lero twogene gundi amaso mugatusize zaaka agamba nti ayogeze na yeye kuba zaake confirmed nti yamulina kati mwabaga Lumbuye amaso mugatunuse ku zaake mu wanje zaake people man amaso mugateke ku zaake ajja mubaba kuba yagamba ayogeze na yeye amaso
Amaso mukajije ku government mukatuze kuzaka gerasiga naye. Awe mujjo kusanga amazima. Awe mujjo kusanga amazima muve mukwebaka. Free teriyo. The answer should be where is Lumbuye. Waliwo agambye amulina. Amaso mukateke koya banyonyole. Waliwo agambye mbu even the lawyer who said I talked to him. Oyo lawyer windiri we bamugamba zake. Akwata akatano. Akodaja sakatano kwa lawyer kizibo kola byonna. Lawyer ye muntu ayigane simu. Nobo atamu ya kizibo kuyane simu ko gano omuntu we. Lawyer jane computer mukasenge. Lawyer kizibo okubeera nga ajja. No mujenna. Namulaba. Kati lawyer ngana Lumbuye. Mbadde nsabo kwa to buvunanzibwa kwa bana Uganda emitima girewanise. Era balubali namukawefu wakunonya busente bwa ba savings kuba gubajje omuntu wa bamwagala bejjako bamwagala awozake we mbanjagala nokano kanku nyingi mayi nku nyingi oyo yasibanye roya wanku nyingi nze politics namuko abannanje politics alimu ebyekiyaye bingi politics alimu ebyekiyaye bingi yo bannanje mbabulira muligenda okugusa amaaso nga abana Uganda batutwalidde obudde naye ebisinga bibaddemu okutwala obulamu bw'abantu. Oyo Lumbuye mumanyi singa muganda wange ali wano singa bamutadde dda abantu bataddemu amaanyi. Abantu bataddemu amaanyi. Abantu bataddemu amaanyi musajja ono tannalabika. Nga baliwo abatugamba bano baloya baavudde Uganda amangu ago bali wano nti ffe tumulina. Bo bawooza tumulina twogeze mubateekeko amaaso mubagambe twagala omuntu waffe. The problem is nze njogera emiraba bulala era mugamba omusajja ono naye nze singa oyo zaake namwanguyira singa producinga dda Lumbuye. Amaanyi abaddewo wano bataddemu amaanyi wano musajja oyo bataddemu amaanyi mu Lumbuye gasinziraga Balumbuye niwe babasiba ne basiba edimutu me baba edimutu agasajja bataddemu amaanyi ku Lumbuye abantu bataddemu amaanyi neze singa oyo zaake nali namulabira onani mwadde namwanguyira dda obuzibu temwagala soka kugogola. Mutemutegera nti politics ali broad mulimu ebigenda maaso nga byawaba ekintu kya Lumbuye kina inja kukikuba nga bulina kunkikerera koze sijja kudda komuledi wamwe ali wano kino ngenda kukikuba nga bulina kunkikerera mujja kumusesema mujja kulaga abantu ze busondedde sente akabondo k'abantu ade basonda sente kaliridda wakabasaba nsaba sente ezo bazimalirize mumujje mu bitiibwa nete mumukuba bifaananyi nga ali mu kisenga gambye mwamujje mutwage processing ali mu komera zaata asobola okwekubisa ekifaananyi n'enkoko yeebulaayo okukulaga nti ne yawukana n'eye Kampala etalina buloolo nze manyi beemupi baddangala nga tali exposed njo zaata asobola okutambula any given time n'essimu gezi naye mbagambye singa abalina kapoliisi kamu kokkalumbye wali singa ageze odda neyekubisa ekifaananyi oyo omwana gba zaake oyo zaako omumanyi agala nnyo okulaga Museveni nti no kikiggwe vula bawuggana fulaba people oyo tayagala ddala Museveni alina obusugwe buli personal era singa yamulazedda nti Lumbuye uno ne kakabaka polisi kaluzaga yafunyewo dda akamotoka n'agendawo but ask him where is Lumbuye. People man, let's change the trigger. Jimutunuzeemu mwagala sente mugizanya ne lawyer mutubuulire ssebo Lumbuye aliridda human rights lawyer agenda akole video abalage Lumbuye oyo mundu mujitunuze zaake yakkiriza nti nali mu mikono mutuufu aninko nyingi you produce your brother. Mufa mubi byono bintu ebidde okutwala endakiika ntono nnyo oyo muba wiike mune mugamba mtu wo omuntu afe mujja kulaba bwabanga titufa bwabanga if the man what zaake bwekibanga you don't have malicious intentions whatsoever. The same politician yenna man kino kikuwulo lichali wa nezinga I don't trust any politician. Nebo bango oli kumulamu amotofu brother eno video gikoledde gwe mbadde nsaba otwala obuvunanyizibwa obeere organize mu byokola twata akadde ogambe international lawyer alage bulazi Lumbuye just ne kabaka video katono nnyo bwati abantu emitima gijjaddewo kawa government ekina gogamba bakubidde essimu lawyer wegedde naye lawyer oyo atavaayo ofane mwe mukubisanga mutudde kukune banku nyingi mulinga bufunye omuntu mutadde ka office muka organize musayininga tetubitegeera musayi mulambe ba international lawyer buteka obutesi flag anyone can be international lawyer. I know poker in politics no kwata kwasi mwala buno omulayininga ogamba international lawyer wa
There's this man called this man Robert Amsterdam yali wa Bobby Wine ngata birimu. Waje siyo yazzo kubelanga yamba kumuganda Ferum Robert Amsterdam omusanyo omusajja gwe bagamba wamanya ali kumpi wa singa yabingidde mudda. Which international lawyer you use focally wire yabufuzi manyi you can line up anyone there. Muri mu office musaininga wa Begaba sajja aliridda wa lumbu yaliwa abalagirire komera je balimu mwenga mwe ne mutaliogera okwata international lawyer agende wali afuna muko kulumbi mwene kachai nsubi yali abulye mmere bakuweza kikasana mutano mukomera 1 hour visit bambuga bali badoga bakuba senti ninga za tubagenda bagenda ujistalinga nogana omulaba omusango gwalumbye sigwa amani nyobatali sibabira wande babasiba no musiba nato omubengo gwa no muchalira every day abana for visit hours lawyer mwagendera lawyer omuntu abanga ali mukomera bino bintu zizikiza omusajja gwe bayita aino yavayo kolumune yalete obuzibu ensi negenda yonna aine natuka kisira nalabika kataze bamwande mu DPC oba wambarala yafunye bino ebintu bya politics zembijjukira mbimanyi politics bizijukiza aine zake omusajja w'abantu aliwa awo enjagala awo esibidde nze sina political party kati I only want my country mama Uganda. Politics, anything can happen. Yeah. Mumubuza yo zake mwezi oyo ne mwesi bakoyo ajabba bulira amazi muyo zake wakati government yakivudde mu kizoke mune mukikiriza. You understand? Mune mukikiriza. Sin. Yeah. Where is Rumbuye? Not the free Rumbuye. Kuba mulina mumumanyi police attack. Government yagamba temulina. Mukisikiriza mwe. Mwe mwakikiriza ndali sita tebamuvuga. Ne wavayo ba MP babiri. Ne bagamba bo bogeziganya namulina. Ebintu byokunonya hype bino mu social media nze bimanyi. Zakayinza okunonya kayibo ku musajja okusajja bamusi ninga nayagala kukwenyigira osebaawo azimbirawo ekintu ki ninga mwana abandi ali bamunyiganyiga densibu mwana nga mufu nena dawo ne kimuzito wako nali ebintu binabizibu nnyo international lawyer go meeting ngaje fanya bidala bayo bya no mvuka gwa idasanye pato Uganda ate ne yabadde munne walomboye ate ne ndabaku bakwa mwifala nyimbu lumbi erigoti bakuba mono gwa idasanye pato Uganda. Izengman simira ko buzibu. Gwenda mugwe bakubamu. Nkunjiji gwe kubona yebifana. Nyimbuzibanyi. Nange. Yensonga ze chibise rumbe warumbi ya ono. Godiwe. Yono politics warumbi gwazaza nyabiko omuntu government ne mukolola oba ne muvaja yekifu mulambo gune kulabika. Siwa kiri? Mushiba kolera kati fatu kyali wo ebintu byokubika njo bise munonjo mubise bubi. Mubika bwaba government ye mulina ene mu producing. Neka techo kupika kasinda kitandika oliwo agamba yogezeganya naye yogejagala okubuuza we yazirumbiye kati video eddako gedagikolera zaake eja video eddako zaake ngenda kukererako ku macha nkubuuza omusajja w'abantu aliwa yogezeganya naye bulijjo awe mbamulemera mujja kumanya ekituufu ne mugenda kuwangalira mu buwambe naye ng'ate obuwambe bwongo zimbabulidde where is Rumbuye should be the hashtag zake ese bazi musiza Sweden naduseya sija sobolayo zende kwenda saving ndera mu hotel mwezo kufuna life empya ese jengena munjira abanungi nnyo gende mu ndatandikirawo life olide ndakutandikirawo life olide tewali waliwo ngambe mu baganda be buba kirowoozaako I don't know nabo balinga gwe sin
nabo balinga gwe nange naye nkubuuza omuntu omugezi olina kwebuusa n'ogamba Zaka anonya haipu nate Zake anonya haipu mu kaseera akakyamu omwana bayinza okuba bamuvuga waliwo okunonya haipu mu muntu ng'omuyimiriddemu bw'ogenda kukigusa naye nawe ne bikusobera nze mbagambe Zake asobola okwekubisa ekifaananyi oli munnamitiiyana muswanswe ate bwe mutikkulawo kera olyemu omugugu nga ne waba muganda waffe bamukwata bamusibwe bakivaamu tugitunulira tugisekerera ate ne tudda ku bano awo tanasobola na kujustifyinga musajja waali banayise bileta musende nze kwesanga sente zira namwe tugenda kukikuba kino mpaka munakigusa oyo lumbu yajja kukola video wano live video paka walaga eggwanga nti wendi waba mulamu naye mmayite mumulina just Zake muteye kutesa akala just ka video kila kitu kyangu nnyo zinabagambi muri abantu tukatisame no ensi erimu abana ikwita kulika abana Uganda lina nga basiru nze bulikana kunja kubuusa yo batano we katona wampayo wiki nembuusa yo 10 lijja ku influencing abala bagere ku side entufu nze mwezi zaki kola emyaka 10 nze sibuusa 10 bantu 10 tisibasobola nembuusa yo batano bulero nako abatano abo ne wadde lyambe nyambako n'abuusa yo abala batano ensi egerera naye kyabazake tulina okwekwata mutuguse ekyo kinoonyereza something is totally wrong. And at this time Muganda ffe bamutira mu bubi government has scored 10 mwenda abakirimu abala bali mugaba buno mukirimu ate Zake ya papa nnyo tosobola kupapa mu kintu kyo tosobola kati manyo otadde banno ku buzibu bakuwa amagezi obakubira amazimu bikusobedde manyo otadde political party yo ku buzibu bikusobedde government erina engeri gyekolamu ebintu byayo ng'enetta omuntu musobola okwekozesa ensobi mweke nnyini Zake oyinza okwekuba nga wakubisa munno so nga party yo gikubisiza so nga ojja kuva mu firimu zino nga tulaze kifaananyi kya lumbu yadde nenki Zake nkubulira n'omwana abandi ali wali wansi beka bamuvugadde bamutta nkuddiremu ojja kunoonya kasoko okugaza ekintu kyalumbire kitagenda kubeera. There is no incident ogenda kweta ku Facebook egala ekintu kyalumbi bagenda mubanja mujja ne accident ya Kenzo tewali kigenda kubika so yalumbiye mpaka nga labisi naye oyinza okuba nga papira ekintu kyotategeera muganda wange. International lawyer asobola ku accessinga muntu mujja kuleetera so abantu bagenda babuuza omusajja nga temumulina mwamukira ebinga nti mwogere basimayi balooya problems will surface. Nze mbuusa omu Olivia olutosansa omumanyi nze mbuusa batano okusobola kubuusa abantu 10 baba bangi nnyo bazibu gwe buusayo weesibemu ku batano Mukama ajja kuwayo batano bakuwulirize nenkera batano kati abatano abo nabo babako bagamba naye sookuwulira omusajja ono nabo badde bbayi bagamba nabaako gwagamba kwabeera 10 sookuwuliriza omusajja ono noyo nakuyamba nagamba omusajja ono alina kyagandi gwe buusayo batano nenkya Mukama akuyamba obuuseyo batano nenkera batano kati webegatta balina bwate ajjukira ate omuntu gw'obuusiza nga abadde yeekuumidde mu buwambi okubeera nga tategeera na kumanya ate oyo aba muzibu nnyo weyeebuusa amakinga si wenjiri agyongerayo nze 10 sikisobola newe vumwe 15 nga bavuma buvumi sibasobola naye manyi mulimu video zenkola kati ngeno abiri bategedde kyentegeeza era bategedde nti waliwo ekikyamu nenja bwezira ye revolutionalist omutuufu nze sibasobola 10 sibasobolerako ddala temusoboka naye mumwe noonyayo batano abo batano ate bajja bafuukira bazibu nnyo okubakomera mu gurupu yamu mbamba bajje wala batutta akadde okumpuliriza abo ate mwe temusobola bazza baba batutta akadde okuwuliriza ne bagamba waliwo ekitali kituufu otosobola kumuzza mu gurupu yammwe y'abasiru nenja nga nzija nga mbasomolamu batano
Nenga bonja kana bekumire mu kuyiga n'okumanya nti ettaka amateeka ge gamu egali mu America osobola okulaba omuntu lwe asobola okujja awo katiri mu Uganda yakiremeddeko ettaka osobola okulaba omuntu omulaba si Uganda South Africa tibawambye muwambi naddala nga poliisi ebakakasisa nti emulina poliisi ettaka terinayo zisefa usimbono bamutadde ali special sobola kulabibwa munedda bamulaba ettaki omuntu alabwa awo bwe ngambira nno muganda wange zaake nja kubalemerako mpaka yenga olungi ennyo leero muyayuggwe ekana nzirali nvudde ku origino nze sibanga ku origino gwe naawe nga olungi ennyo nze sibanga ku origino nalemerako nze mbagambye osobola okukolera ekitongole kyonna naye okutunda bakutunda cheaply Lumbuye is the biggest thing on internet but it can be sold cheaply if the kazini zili mega people bamuzata bani bafuda about a blog okutunda yobutunzi the same people you work for bakutunda obo badde okolera nyo badde okolera this is why something is totally wrong with all this mess I'm telling you politics simulabeduka Zake say Lumbuye is going to Amsterdam. How is he going to Amsterdam? Atia tell us Lumbuye agenda mu Amsterdam atia baganda bange bali taki bamagala nnyo kubeera nga basoboka bayingire gwanga bayingire byobufuzi bana Uganda bangi nnyo bagala okusomoka bali awo taki abasinga bayingira mu Greece omu manyi ozemanyi buno Amsterdam bali nanyo basudeni ba Germany bayinza okusala ne bayingira I know the procedures omuntu z'okuvaamu eyo nga siri yangu agenda kuvaawo ati taki ayingira Amsterdam atya Guze sina bana Uganda bali mutaki bagala doko jano mu Europe. Umanyi sponsor seriawo mutaki mu Amsterdam agenda yatya. Ebintu byonna be bakola wetagayo omuntu wambula yali expose abayimire banne sirwa kisinde. Ne mugambe no tebichi bimugira. Kino ngata kisoboka. Agenda kya mu Amsterdam. They're gonna collect 1 million. I don't care about the money they collect. What's this? Master Day Ozange siza ate nechi tawanche bakola bachikola wingi bibiringe bitafari. Wezikulumanga sizo obulumirwa bwere. Naye ngugamba. Ekyesere tukitadde ebbali. Where is the man? Gwe musondera. Mulina responsibility yokumulaga abantu. Bino biringa bogenda okwanjula n'oyanjula ekifaananyi nti omwana yafuna omubeezi mu America naye ayanjudde ekifaananyi tasobodde kujja omuko ne family neeyozaayoza abantu ne balya naye ekifaananyi kyekiri mbedde mbiraba e Uganda naye baaleeseewo kifaananyi totofokale mu Uganda buli kimu kisoboka gwe tobeerako kaawo family yammwe neeyamba neeyita abantu ku mikolo ne bamba ne bateeka ne bafumba ne bateekamu sente naye mbu omukodda mite yazze balesa kifaananyi nze bwentyo wembiraba bwentyo bwembiraba kwanjula kifaananyi omukodda bitasobodde kujja ng'oyagala omwana afuuyiza otya obutajja ntanjula ekifaananyi tulabisa bulabisi. Where is Lumbuye nkunyingi omutagasewo atagambye fax ng'oli musajja mugezi oweereza ku TV omutaka nkwagala nnyo muganda wange DJ Ben suna beri linyanyanya mbagala nnyo mwe muli bale bakubedio muli bagezi awe tuli naye namagambe njagala yo batano nenjanja kuno nayo batano njagala yo batano nenjanja kuno nayo naye abo bajja kubazibuwalira okuzza mu group y'abasiro
Akambe sente yanko bashe. The city manu mwana, the water could Sasso, the behind the city manu, biringa tapaya, Galaya, Atawa Yagada, one day yoga, Yagari, the one, and what is easy. They being water come water. That is my young surviving them. It will be what I gave you safety. Nain Jagara always said as you are, you. As you know, Motima go make it out, Zed names, said the thing was it. Ziriwa, Jim was in a city. Kale mukama bitona ngabamo obungu wabeera obungu tulwawo okusaza naye ensi bwekyo bwetambula ebisinga nze mubise bwe gavumenti yamutta mukolole nze lumbi bazazanya politics yo badamuzanya basiba wa NUP agamba afudde girange bamusikawolo abadde bibona ababika dani babakolola nabika negune babakolola ngachikola nabi bali teka government ku pressure ne bakolola kati nange mubise government we baye mulina sebiki mukasa kwagala nnyo wagai bananda ana alinda bamba ku Lucifer nzenjagala batano nzenjagala abantu 10 omuyeye omanyi omuyeye muzibu nnyo losobola okwata yo batano abo badale badde muyeye obajja kujira yo balala You understand, brother? Yeah, batano bokabe njagala betwale mirawo boka nenkira bajja kunyamba alagamba mamanga ne 5 Kevin ngwagala nnyo boli mwa batano yasi kunkwata bibuzo kwebuuza ogambe olobe wegatta biri jigatako biri ofunanya lwaki bano bagambe biri gattako biri ziri 3 ngamukatala nguzina kubanya dabuka sengo ofumitize okomeone feso ogambe na yegutu gambe yogezganya na ikakyaliwa period nonya mwana wange ambuzeeko nkusanze kukubo nkubuze omwana wange omulabe ko nti mulabi ngina ogenda ku hono ofunanze okumunda ganti ali wano kwokiriza omulina okiriza omulina nkukubide simu ngugambe muganda wange enjale nnuma nzijeko ewali emmere nkyangugu n'omuwumba onfumbi ngate nzije ewo muteguliiwo onzije ewange ng'enjale nnuma nzize kukkiriza emmere weeri nsobola okufuna k'okulya mutandike ku buntu obutono ng'obwo fumitiriza bannayuganda mwana ensi yandibadde y'amaanyi naye abantu kase muyitirira nnyo obungi ne mwekumira mu butamanya waliwo ekikyamu ekiriwo togeziganya n'omusajja gwe kennyini gw'olina obuvunanyizibwa okulaga omusajja oyo abantu badde bamwagala aliwa bintu butono nnyo nga temunnawawalira eri kwesiba ssanja fulidisi mwesibye essanja muli ku street ekyo tekiyamba tandikira ku muntu akkiriza nti amulina n'agamba nti alina legal team erina accessibility ku muntu kuba eyo legal team olwedde mbu bagisayininzi yesabye ne ssente ikizoke sente mubawe basabe emitwalo 7 tembawa 7 bawe 14 kumanya omusajja galina mbawe na mitwalo 2 kuba mwetaaga omuntu wammwe mu nnambiro kati ekibuzo kye mulina kiri kimu aliwa kumwe abagambe nti mumulina era musogezeganya n'abamulina musobola omugwera nga mumuyamba oyo amaaso mugasse ku zaage mujja kufuna answer ate no video zengendo tangi okukola zigenda kuba ngezi Lumbia will be cleared dead. Ubajja kuvaayo. Singa bira abantu abakola zi video nga zino nga mwogera wemu Lumbia bajja kujjayo mulambo gwe ni reality. Oba olagambe it is too late. Zani sekiri too late man. Zani bayira ngambe it's not too late zani man. Singa bira abantu abakola zi video nga zino nga mwejja mu bantu abo muyeyo gwe kukumira mbutamanya. Nonga ta NB ngati munesi basanja kwefula kitagasa genda kugoba ku mirimu muguni ku street mutwagala gundi kwate waliwo kye mwali mukoze kigenda ku street ekiyamba mutwale akadde mufumitirize akugambya amulina aliwa kiri omukazi okugamba nti nina olubuto n'olinda mwezi gumu ogwokubiri ogwokusegete waliwo sayinira ganti nenga kugamba nze ndulina Kazimba lubuto nakugamba mweruli miezi 9 ndi mweruli
Nekiruka ku munana nagamba luwavuddemu nenga gozze opima ojiba tewaliwo nkyuka kyuko lubuto flat mie nakugamba ndi lubuto webuuze nga teruzimba tuli myezi mukaaga akukuba sente bakulimba watuka ku myezi omusanvu ngagamba muluvuddemu nene embeera bweri aliwa mubalage nakuzigenda mu mmeka mulinda sente kuggwayo oba kyekigenda mu maaso is it a rip off a scam laga abantu gundi aliwa nze kinyiza ebintu nga bino birimu obulamu obibeeramu ebikolwa by'ekifere nga bibeeramu abantu abali prominent ng'abalondebwa abantu kuba omuntu alondebwa abantu olina obuvunaanyizibwa okwemanya biki kye weenyigiramu. This is why Bobi Wine is a very smart man. Yakola bukozi posi n'aba beenyigiddemu be bayungwe nti lwe lumbiye ne waafa. Bobi Wine era posti ye very remorseful kuba yalaga okubeera okwemulugunya okukwatibwako naye mwe abaduma ne mudduka mu bintu ne mutandika okuyiiya eki temulina we mugenda kubikka kasoka alumbuye nkibabuulira mujja kumulaga abantu mwe abagamba nti mumulina awo wokkaawo wage mugenda kusangawo obuzibu bufaananyi bakitabuza nno siro process bobira bakwatira bukwatizawo bantu bikibizi sifuddayo mwagala mitwalo 7 tegibamala mwetaaga 2 mwetaaga nakakadde kuba omusajja alina amaanyi mwetaaga kakadde 7 tegubamala nimulaga abantu omusajja aliwa kuba mukkiriza mumulina kalaba gavumenti yandibadde singa gavumenti oba yamutta gaba weekivaamu ne mugikolera ekkube eppererefu negamba temulina mwene museka ne mutategeera nti state nzibu nnyo. State nzibu nnyo musobola ojjanguliza ekkubo naye bange temulina bibuuzo bigenda kubeera mwe ekintu minisita kye yakola n'akola press release n'agamba nti omusajja alandinga mukitegeko amaaso. Mukitegeko amaaso teri muntu yeebuza magezi n'akola press release nga takonfaminze nti omusajja ajja mukitegeko amaaso awe wali ekituufu. Press conference yasooka nti lumbu yajja nga ikoleddwa state minister mugitekeko amaaso muteeke ne kuyazzaake wano nti mumulina. Gavumenti okaiminga omuntu nti bamuzza n'atadda ssebo si kyangu nti emaze gafulumya bias information ebadde misinformed nabakola press release eno si voice note nti mwawulidde ddoboozi ya okero olyemu naye nayita abamawulire bonna ne mutuula n'abagamba jja ekintu ekyo temukyerabiranga mu sitole za lumbuye then muzze amaaso ku sitole yazzaako gyagamba munno twogerezeganyiza ne ba international lawyer noonya sayidi woba okikubira noonya sayidi k'okikubira okikubira kuzzaako eyakugamba nti nno mulina olina obuvunaaniza bw'omugamba nti nnaaliwa n'akyongera nayo nti nalina ba international lawyer kiteeke kuzzaake agambye amulina naye teweerabira statement eri yasooka we bakola press release nti omusajja ajja ffe ne tujanguyiza abaffe ne bapapa nti tumulina badduse mangu nnyo bazzaake bakiri mu well and good if our brother was rescued era nga bali mu nteekateeka z'okumujja mu buwambe kuba si muwambe wabeera mu mikono gya poliisi y'ettaki he was not kidnapped zaakaatu kakasiza bulungi ali mu mikono gya poliisi kitegeeza nti asobola okulabwa. Where is the man? Awo someone is not scoring in this. Ate nga beeyokyesa bakyeyokyesa politics bwati waliwo ayagala ozimba kaliya mu bintu by'ekiyaye. What if the man is dead? What if the man is dead? Nga bibasobedde muli awo muvengetana kali mwatugana mugamba mugenda kukiggala kitya muno nga bagenda bagamba aliwa mugenda kutandikawo mujanji bamuvuze ddi nga muze mugamba aliwa. Oyo ye musajja agenda okuleetera bonna sayidi obuzibu nga mukizannye bubi naye waliwo ali ku safe side ye gavumenti kati. Gavumenti kati eri ku safe side kuba tugikoledde ekkubo yo n'ekivaamu nti newe bayamuttirawo ng'emufuze n'emutwala e Rwanda twagikolera ekkubo yo n'ekivaamu. Abapapa ne bapapa ne bakiyingira yensonga kitojja nakubalaba nakifaananyi n'eki
kiraga musajja gwe papa ate bongera kukola kweyogesa bo video be bakola tuye here with international lawyers ebya sente si baliko mwetaaga na mitwalo 4 mwetaaga na mitwalo 4 musanze kuba mala naye mujja kulaga abantu omusajja gye bali kasi twagala batano Ora buenos. Ora mucho. Ora buenos. Ora mucho. No one is blackmailing Zaki. That is against them, to be honest. Who's blackmailing Zaki? Who's blackmailing Zaki? This is why Bantu Bagamba and the police mom with a name of Timo Bunaf. No way I go to the soul wongo. We don't take out Mutima. Kosaku wongo. Of course, I will never come in the Bagara Zaki. Mero sango omuntu nga yali awo ni bamugambe toke liyo lyenge dingalinge ninge takera kukiza nti lyenge. These are people who have failed to move on. No kulaba ebintu nga tulina obiraba ate nga mulina okubiraba gukikakasaki wokundaga mu maaso olwese okutagenda kuzikkiriza okubanza enzigambe naye nga wodde bwero mu kisenge ofumbitiza okugamba omusajja demoto bino bwe naye bagamba dda nti yazza ayimba ennyima nga befa tebaziwulira naye nga kigasa kyokudda mu kisenge n'oziwuliriza. Bwe kigaza kyokudda mu replayinga video yange n'ogamba naye akasajja koogedde eso ne bweno mukome tegala kundaga nti gwa bibyo awo ebyaganira awo weba abantu abangi abo bwe nagambye bazibu nnyo ne Katonda wakuwayo bataano oba oli waddembe naye bataano mbafunye mweno naye nze oladdawo blackmailing. No one is blackmailing. How can I blackmail a man like Zaki? Mufuna muchi ku blackmailing Zaki. Siye musajja ali mukyali meseza mu 7 mutifo. Siya afuge gwanga. Kati ntandika jambo simwagala musenteze. India. Tasiri mu constituency. Atia. My blackmailing India. Alinga segiri nyange kati nze otandika kyo nze magambe nzize ku Okunja ko mwe mu butimu onalebo guli timu onalebo guli era mwe muleta muzi sentiments ezo na yezi magambi. Where is the man? Good question tag. Where is the man? Kata kibuzo si kya government yakiva ekibuzo oyina kukikuleka wangu kinulizo ya government amulina we jagala sika muteka wa amaso mujja kulaba abasajja we babagamba tetumulina ngabageza ko bagamba ndi omusajja yafa we munakuba wenyaawo ne mutwala wo speed walayi bajja kibuka mbagambe naye akwa tulina government eno biba politics bizibu omuntu asolo yibirira mu kintu ngekyo ne musigala ngete mutaddewo maaso mwene mukuba government wa twamanyira kubeera nga tubanje eri olaba naye muwagapo n'abanga agattabatatola amazokola balumbe tajja funika eno nasaba kasaga kaveemu atagenda agambe katuzeeyo Uganda tubirekedde omusajja. The man is dead. Period. Ngani wamaza akija kunamye dda. Singa bade police custody za singate mulaba. Lumbi is nowhere in a police custody. In a takitaliyo. Nze mbabulira lumbi tali mu polisi ya Taki taliyo singa babula badamu lofanye babwe kubisa dda Allah bibya aine era aine twagira blu free aine mukajukira kabudika aine yavayo vi ngazanye emizanyo jezazanye kati DPC bamu wambalala aine mumujukira Gwetwakabira nasiri abantu omusane guyika kati DPC wembalala bamu wa post yali body oyo gwetwakabira free this kati DPC wembalala olaga video meet zake zisola ku meeting zake I don't trust any politician. I don't trust politicians. I don't want to meet any.
zenjane kisikirize kyanyu ate ngambe nditinga banna Uganda banna byabufuzi anyway aleta kikiche yagaza lumbwi okumusiba omunyweza Ezi sasa kumula bwalo oyo ngoza take nanye che yagaza lumbwi take terina che yagaza nnyo lumbwi ye nje solo mulemera mukoze sawogo alright no aha fake account zitandise bangambe RCC zaka jya kudane Uganda temulabe lumbwi iyo mibabuli anatera n'okuddayo oba DPC oba RCC omwache kitegeeza inga twa mukabira wano politics mulabe dduka mama bobo badobera mukasiri rocket mama bizesi obulamu butandike wantu wona kasoba n'empapula z'ensenda lowa abotuuze you can relocate and start fresh. Cut yourself off. Cut yourself off. Ate bulaga ate ne okubera nga bimu kiyingira bisi birungi akubanga bimu etigwa mu kibatika mitero bisu byokyesa muve mu politics ebira byofuzi byokyesa byokka nze mbabulira bitula banga bagenda kweyokyesa bagamba mama lisesi anitesi. Where is the man? Sophia Kawiso. Good question. Mama says, baja kuvayo. Dadali sesi. Dadali sesi. Dadali sesi. Hey, dadali sesi. Dadali sesi. Hey, dadali sesi. Dadali teti. Kamundo kabavubuka etu jakkalaba teba sobola kumula bajja kujja bukolokolo badde site nga teba mulina bebalina okukola kati ndo zani wagambe tizitule banga babikola dda ng'okulaga accessibility okujikulaga nti no bamulina ka access obani badde ngugambe ekyo kiyo kye bani badde balina sokola bayo kyagaana because they can't access him. They can't access him. I bet. Mujja kulaba obufananyi bwa pizza, abavubuka abakola bu pizza abawalabu n'obukazikazi obuzina ebimansi obabwambaze odeke mu office, badwafutinga ka scope obufananyi bwa member of international lawyers kijja kukomera. Bajja kufuna omusankiki yenyini wana abawalabu bamuteeka bamukuba akafaananyi bitambulira obufulaga. Omanyi kati mu obuzibwe mulina buli webuti. Ncho ndewe kubewe kubeja sifana nyinga atunda kugamba maguse so ndegenda kujigusa teri songe tosobola kugu kati babute bibale mo kumanya nti ebintu ngeje bagusa mu ensonge city sise bazigusa mu wanu muiro pobe walala na yoli newe kuba bwe kubise bakafana ninadeka okafulaga gamba nzigusa ensonga zididda wezogusa omuntu aliwa tukoza na kwekube ne kafanywa degera na lawyer lawyer yangu bidde mujja kogera na vabali kusimu kuki Ndiro yansubiza mujja kufuna okusa nako zigenda mu meka ovoya kola live video uvalo ya musubiza na ali kunsonga sema songa na natero okudde Uganda kwa yajja kuteesa na natero ya mugamba amukubidde simu ndibagenda kogera no musajja oyo mbagambe ebintu bino the genesis of all this thing gatandika kabaka meeting them 7 the genesis of all this bullshit kabaka ya meeting ya 7 too much focus na atandika kabaka ya meeting ya 7 Musaba ne gwaga amanzi yasanyi gwaga amambo kabaka bali bamuwama kabaka ne yetambuza lukolokolo na chala na labira dala didati waza end of an era mu sectors ezimu zino zonna filimu ezitandikidde zino zonna filimu zino wezitandikidde kasita kabaka yasituka gwe baga amanzi ndo bawamba Obuganda nasituka na mitinga musabba nagamba tufudde babulunga wale wokwotesa kwa amaanyi mbabulire Museveni we ya meeting kabaka yakuba ebintu bingi nnyo
That meeting distracted every propagandist. The government called we at Waterloo. What is going to again to Agan Kabaka? Ira Kabaka, Museveni again a more, but what Yakoisa Maiga, Yakola Bichibiona, Yakola Bichibiona. Maybe Zebitambula Kabaka was final genda. Na meeting omusajjo oyo kyakuba nezi political party ezimu nziremu kyakuba political party ezimu era ekintu ekyo bw'okitunuulira n'ofumittiriza political party ezimu zalina okubeera nga zikiraiminga omuntu oyo abuzeewo olw'ensonga nazo zali zeetaaga obwakabaka nga zimiridde ku bwakabaka kati kabaka ate okutambula n'amiitinga afuga eri era ezimu nazo zeekyawa kuba ekyo kyokka ekikolwa kabaka wa Buganda okumiitinga Museveni kwali kuswaza ba propagandist ne political party ezimu era wovuula olunaku olwo musajja waffe yabula oba government we muno na lwennyini on the same day ne political party okulaga ati nno nyiivu kabaka ameetinga atya musaba ne political party emu yagamba omusajja oyo tumwetaaga era yeeraga nti nne mulwanirira angamba I like your analysis tugende maaso. Go back to the genesis when Museveni met Kabaka. This is when the whole saga came. Baina gwe bakunamiza. Buganda tukisana neekuwa. Buganda weekuwa. Neekunamya ekibiina ky'obufuzi ekimu, neekunamya propagandist bonna. Awo sebeera ekintu kyabamu ekyalina okutandikira okubanga kifa. Naye kyafa mu ngeri enzibu. Bamunona. Bamukutte. Gwetunula kabaka uya meeting nga Museveni kimu kyakyuka. Abamba tebakyagala kibeerewo. Abalala babafidinga nga information endala. Omuntu omugezi omuganda bw'otandika okugatta ddooki ogamba alright no. Lumbuye wabadde akolera wabadde ebbanga lyabadde amalanga akuba gavumenti. Ani abadde afunamu? NUP ebadde efunamu. NUP ebadde efunamu. Siba kiri? Yeah. Ng'akuba Museveni. Awayo programu zibadde bbiri. Ebimuli ng'akuba Katikkiro. Ne programu zakola ng'akuba Museveni yabuhulwa. Eya Museveni ebeera ekolera people power. Ey'ebyebumuli terina nnyo weeyambira people power. Kati Lumbye n'abeera ng'alina emirimu ebiri. Alina omulimu oguyamba NUP bw'aba asabula Museveni. Alina omulimu ogukosa NUP bw'aba akuba Kabaka. However, ekyo kitambulidde in the diagram oba diagon oba sector oba sectoram oba rectoram ng'emukiyita oba medula obulungata mu lunyiriri oluyamba NUP. Naye era ojja kwebuuza waki NUP tekiremanga Kolumbuye. NUP yagano kireminga Lumbuye mu kusooka olw'ensonga bwe yalinga akuba Katikkiro Bobi Wine ngeri gyali omusajja wa Kabaka ne waba akinyibya nziramu ne waba yakyagalanga yali tasobola kukkiriza nti Lumbuye essaawa eyo amwagala oba amufunamu byakola. Kuba omuntu w'ebyobufuzi yenna opposition omuntu yenna akola akantu kwanika bakatono nnyo naye nga kayamba nakyemalira okuva ku ntebe kabeere Lumbuye obeera omwetaaga. So NUP ebadde yayetaaga nnyo Lumbuye olw'ensonga tagikuba tagikosa abadde awagira Kyagulanyi mu kyakola ng'akuba gavumenti bw'akuba Katikkiro. Wakyanoona lwaki abantu bagamba mu Bobi Wine yagaana okwedesitesi ya Lumbuye because essaawa Lumbuye talina kintu kiraga nti naakolera Bobi Wine. However nga Bobi Wine fan era Bobi Wine abadde alaba Lumbuye badde mulaba Bobi Wine eziwoti ku kigula luggi abaddewo ng'akiraba ebyemmengo talaba
nebyati ya buhulu abaddewo kakati nziramu kakati walwaddewo omuganda essaawa zino abadde agamba nti obe batugamba bituufu nti Katikkiro ono akolera Museveni yatunda dda Kabaka. Omanyi omuganda ku Kabaka muzibu, omuganda ku Kabaka muntu muzibu nnyo, omuganda asobola okwekyawa ku Kabaka we. Kati mbaddemu abantu bali abaali bagamba nti omusajja agamba nti Wasaanya atunda Museveni atunda Kabaka, ye Kabaka ali mu buwambe biki mubaddemu omuganda abadde yakyawa Katikkiro mu byaddala. Mubaddemu omuganda nga yakyayira ddala Katikkiro kulumbye babadde abagamba Wakyanaana ku info ya lumbye gyabadde aggulawo nti Kabaka bamanya lugundi abadde akwera Museveni biki Wasaanya nga obadde amuyita video ze muzimanyi babadde ayogera. Wabaddewo omuganda nga ye yali yakyawa Katikkiro ebyaddala kulumbye babagamba ng'amanyi Katikkiro akolera Museveni era Kabaka we muwambe bagenda kumuwa obutwa ng'amanyi Kabaka we muwambe kumanyi Wasaanya asiba mu State House meeting naye mubadde mbiwulira ngaliwo omuganda oyo mutima nga yakyawa Katikkiro kuba info eyo. Wakyanaana kati ate Katikkiro no Kabaka wammwe bwe mugamba bwe baali bawamba yewe yeesitula n'agenda alaba Musaba n'alaba Museveni. Ekyo kyakutula emitima gy'abantu abaali baagala abantu bakkirize nti Katikkiro mubi nnyo. Ekyo kyaleetera omunnayuganda abadde ayagala muganda munnakkirize nti Katikkiro mubi okumenyeka omutima kuba that was a game over. Ne Kabaka yesitukidde agenza regardless mu mbeera ya Kabaka yonna gy'alimu oba mulwadde oba mu kyoba akoze is human. Omuntu alwala asobola okusema ayakuze agenderera it's okay. Naye ate ekyo kyakosa mu political party ezimu byali byo biswaza ebintu byali biswaza. Gavumenti alina okusituka y'emmengo ne ya sento okulaga nti waliwo ekitali kituufu era baameetinga kino kyakuba chain y'aba propagandisti ekyo kyakubiramu Lumbuye ekyo kyamukubiramu kibi kyannaku nnyo nti ate weyabula kyannaku nnyo nti ate Lumbuye weyabula ondatisemudde baamutwata Lumbuye abula Katikkiro ng'ameetinze Museveni Lumbuye tuddangamu okumuwuliza olunaku olwo. Era bwe lunaku lwe lumu political party emu bwe yavaayo n'esitandinga beside era Lumbuye naye nga ye tasobola. Ebyobufuzi bino mubirabe mudduke. Naye buli batasobola mukira eminga. Naye Kabaka nabo ne political party nenyiga mukko ebola beera misinde tugende tulabire Lumbuye gwe batalina kati. No single picture, no single video, nothing. This is a movie. Gwe batalina and they won't tebajja kumukuba kifaananyi taliyo bagenda kuddayo ne Uganda kuba babasale musanvu ne majja mugenda bawa musanvu mugenda bawa mitwalo 4 ate ngera mujja kuzibawa olisiza amafaranga sizo tuwadde akapya ate womuyita Wasaanya gwe talina kyoyinza kugamba ggwanga Katikkiro omuyita Wasaanya tekikyasobola kukola ya meeting adda mu Saba ne Kabaka we yagamba asiima awo tekisobola kukola mumuyita Wasaanya. It doesn't make sense bengamba nti gwe ogenda kunzita ate nosanga ng'agenda okunzita ndi naye tekikyasobola kukola kumuyita Wasaanya eyo era yaggwa erongo chapter. This is why the younger man yebamwaga bu information ngasoma ku kitabo ngasoma nabikula kati yawanga information eyo alina okubeera naye nga yamanya nti the movie will end like this oli abamude message zajjanga nasoma naye nga ine yamwanga information ali responsible ku kino.
Alangambe penga lupatenga sasula biki. What you like pen? Oh, ulile bere. Siba ku whiskey. We there. A hotel. Oh. Hola buenos. Hola buenos. Siba tuogira kati luspana. Hola. Hola buenos. Orobita room services. Navude ko bile lasiwa ile ushekita. Kati nazemba hola buenos. Nenga rest in peace politics. Hey. Bangambe ono muyimbi ko tasamanyi Bruno ke bagala ko mubanyemba ze. Bruno ke mulabe ko alya mbagala ko mubanyemba ze. Musajja mumeka ko bayita Cedric. Abana bebite yali mbulira byogera ko. Nanja kuba woto chao, nja kulaba, nja kunonyeza siza kukiza mna Uganda kabira monse. Those young boys bavunde wana omuziki gwa fusama duka man exploit them. Nja kunonyereza wa. Men America no kujja no exploiting music abana Uganda ne boli ko dirembo be mujja ni musubiza abantu. Ebyo mwe bengena bakola siba bikoze biti ebyo bya kisirusiru ebyo. Nja kuba nonyera abo nja bagula ko uta. All those record labels. We used to have the kasi ukirazi before the Uganda ya kasi ukira ya fendo kufanga afunde no record nungi. But these record labels ijja muzigula music aba imba then you promise them videos. Never speech ya kakapobo. Promise them videos and you do nothing. No jana abera no jamu nyimba zazaku ziye kuli atena zana uziclaiming gundi jana ubukuba moto jenga hola buenos hola hola buenos hola awakatwetuli kabude mu 60 misaijiri wano jabana banyirira balina empumu mva ku beach tebas Uganda musiba mboga bano bayino obupumu mbuono wansi akuyisa ko bikiri nga akamoneke empumu zino nsali nera mwombi tako mugamba hola buenos hola hey rega tuyaba mu nsonga zamwe tuli muzime nyamenya mko tuziraba omulimu gwangu akutasola yo komende mbutamanya hauza free toira kugamba free Fred Lumbiro boza ways Fred Lumbiro sina yenda kogera ku wizo taina chi yakoze simanyi. I know he's a good youth. He's a good youth. Whatever happened, wabe kubi. This is my man. I understand. I'm an artist that. Seminar ko bizi. Siza bafaranga nkwaba kuli. Ande ni muhola buenos. Ay. Wali wakangana kaino kwenda in the evening. Nikaanza kurutana na kesi wakati kabade kanguni ka black. Akagua kasese mpata ye kasibye muga. Nenda soka ngira bewe. Nga useni janjo agamba soko wetigirizinga tonna fumitiriza. Nkagambe dala ola buenos. Wacha nono. Allah akbar. Zigenda kuba nyondo. Migo jenyini. Ratata. Hola buenos. Uyu. Hey, zigenda kuba migoje nyiri wala katante. Ndajo yakaloza ni musiru. Kogera ati nudde wali wansi ku apu ya. Kwekizozi ninge tundu ndebwe videwa nanga bazungu batu. Sinza ekiri wane manuka kubi. Kati ngene regulo era bane abantu abakwati abakazi seba ina banange syabanenya abantu babirane bambala obunobuka babuke nagira wati musana nga bise ikota waloke embuse ngeri mpumpu nga nsongo bubweti ngoze nga mayina kubabinira ndiri kubera babugira empo nera kampadde namba ngenda kayingira gale hola buenos wacha nono akatwe nadda Sagala kogera kubayimbi mundi kutalendi zabwe nzisa wansi ninabayi musa nakudda mu byange bwenda beweka nekumira mu kuyiga n'okumanya nze nekumira mu kuyiga n'okumanya siri musiru era ensonga kiwe mpe ensonga yange emangi pimye ate sigizayo
Jigenda kuba miggo. Kampadde namba ne miggo jenyini miggo nyondo. Wacha nana. Kapita kechi genda katabukira wane echo okunywa kangambe kasula jasitwa. Niko island one. Mubahara buenas. Nenye na soka nkakwate. Mpola akatunulire weti nga usiri janjo agamba soka wetegereze. Miggo jenyini nyondo. Easy. Hola buenas. Bali wana abaana basibira ddala ebigambo naye nange era nyingi yaneemala banenyambo bwana bumupugera gisogojjola ng'asogonyola omuwemba jigenda kuba miggo gyennyini gira tata wacanana aya ratata wacanana Wesizaye kazinga kanonga sinze nenga lewama. Hola buenas, wachanana. Hola. Gracias. Nena oza gracias ngange magambo. Okay. Ale ni molo efundisi terunzi gwanga mu. All right. Ndeko komalo kuuga mukoka nonja kodda mwedda. Nyakuba kwata mwedda. Ne walwera kenjaga lokwata muko tonight. Jakuba migoje nyini. Sewa ato sebo bana bagira wano obuboga sebo bakufula muyungu zinda kuli wo femvisite twamba omukazi okulaba kumpale y'omukazi kiba kigwa bugu. Nze nsije enva mu sebo okulaba ku mukasoko ko omukazi ne kaba kali mu mpale. Okiraba mu kisenge. Eze nkulidde mu Uganda ziwenzi abanga zimali wano bayandise byo mwana yandise mwana nze mbagenda kusiimuka empisa. Mbanyizo okusiimuka empisa wano sebo zaba Voices jamuka hoteli soka ndegero ngasa sola kisobole nze je nakulira okulaba kawale ko omukazi eyo bikini saabira omukazi buba mu kisenga muli mwaba ate nno nga akuyambi n'ogirabako abasinga bajejjamu omukazi omujjamu empali n'agikwata n'aginyweza bwati omuzina aginywezezza bwati omuviirako mangu ajambale anti ya butimba ebyesire tobimanyi ate wano nga ndabako obulabi ku nsaali gwe nsibuka empisa mba mu kyalo Jigenda kuba miggo. Hola buenos. Ratata. Wachanana. Yes. Miggo yennyini tonight. Dejane se kazinga kano. Ole yangambe. Ili mukoba mukubi wa miggo. Ngowika kase nyondo. Zeni mwefundisi nawe. Ay, kawaii ngodayo ngoyiga. Bosanga kali eri akakuna mieri eri okagamba. Hola buenos. Gracias mucho. Baba nino mva mu America. Abayungu tebaina private parts bano bawande tetwabitanga private parts man. These people have no private parts. Wabichimu bachitulaga kayizebo nzate sewa nyondo nkumira wempisa era kensanga konna kaluzi wachanana. Gracias mucho. Hola buenos. Mama nyindi mu America, black man on the island. Newe chimonde mu chimaliriza kati ndimu kutabika kutekamu sebe nyondo ino jirunga whisky tekamu coca nanas tekamu coca whisky sour enyonde bambe ya whisky ate bodi mala no kwata muke ya jinja jini Gwenika jini kalimu lemoni mutono notabike nyondo kagendo okujjanga yaza gracias mucho ratata jiba migo jennyini chairman yamanya
Jiba migo jennyini. Yezineyunga ka whisky nonsobola. Okanyawoza ntanga nkutankwagaza ati. Kunyweza n'ogamba musajja kabadde kika nkufuukira empologoma. Zaliziye ku mana yalaali. Mpaka whisky. Oyekola neke nkufuna bondi n'oga mu gaapo. Nga mbadde nkukubidde ka whisky kanenge kamu gasi kajindi kamu ne goni. Okanyawoza ndeka nenkugamba nedda sebu. Ulire emigo wacha nono ratata. Owaga meteka mugali goli mugezi goli muzinyi wa mmana. Awo mukazi awoza nta bene bali mu bino bembu bivaya gwe sibaye mu kisebe wa whisky eka. Olali omuntu magulawo nagamba akasajja kabadde ki. Omufukire mbala. Ai. Agendo kakazanti migo jinini. Yeah. Ngatabu. Ngatabu. Olaga what if she doesn't come atacha. Wacha no zero jabi kubibba. Inobula tetukuba bali. Ero mukaza ngale zikigwa. Kanyizo sura mukagoni kanozeka. Njya kufuna yogo yenko atalejja kuba migo. Ate munnayo. Kawisika bakamanyi mukamanyi ne kajine. Vaya papa malaya. Nabali betunda malaya litunda kubuza nyacho onywedde. Onywedde whisky. Nedda. Kano. Ram. Siwe dilemo ne ram. Watu wameka mteni Morgan. Kajini. Butabike mbuto fune chigoni. Wallahi ya Mungu. Toba gwe. Olemero omuntu awo nagamba nango nalomero Lukaku. Wewe chikaze chambita mu Lukaku ebisere birayi na kikuba nayo lizenze fana Lukaku. You look like Lukaku. Nenga kuwa muchiwulire nyondo wanseta bisi. Chawe busani yanga nduotya. Nga wanso obulo buyidde bonna mukuttemu obulo. Chawulira obulo wansinga bonna mbokya kigamba sisigazza nga kiwulira luyira. Chingamba bannange Lukaku nekigamba nja kukubeba ebinyozo mpita Lukaku kufaana Lukaku nenga kiwulidde ekigambo nenga sebo kimpita Lukaku nenga kye kikazi kisiro kyabita sebo Lukaku nga kiwulira ekyoto wali ngamba nasize kwa kusimu mali ebinonye tano ngamba waye muinta milana akuba ekyota nengamba waye mukazi ate munnange nadde mu wabu credit kwa kyali kiyitali kinazo sekwana kukizinga International bus. Yeah, me also want to say a big up and everybody we have there ko yeah. Ati munsabire malo gendo kunonya ko kubantu malage ku nkoli meziri wano. Nyakole kala ivu malage just ku nkoli mbo. Kati nkuwali wa Masaka. Nali nchise jambita Lukaku. Aya mai Lukaku ngamba yes. Angamba nanonyeza ku Lukaku ne bangamba mu binyo. Oide. So nzija nemba wabula entertainment na nditekawo tadi ne mianza hola buenos hola mucho ya idea siamwe all right boom shalaza dash man bagala ni